ngeze ko mu mpaka za masomero post primaries zigira maso kwa zito jera ku district ku region yonayo na mu district za mwezenja ulo chemanyi nti mpira ja masomero ja post primaries jito jero kulondako abagenda obuli ya ku national oba ku region basobola kuba qualifying ogera mu post primaries mwaitanga copa Coca-Cola na ye azinoze nkuwaddeko za wakiso kubanga kujimu kujazanyidwa Garden Groves yakubidwa Kawempe Royal goza de biri kuwerere Chadondo SS ne kuba Namugongo Sec goza de 3-2 St Juliana bakubye kisubi mapera 3-3 jino jayindi dentebe yakawongeza kona ko regulo then still kisubi mapera yakubye Gardens naye ogugola ba gwe gwa Buddo Senior Secondary School Buddo fena tubamanyi nti ba champion era bagala okulwana obuli ya okuteka we mbeera kwa ekikopo kino bali bakiwanguleke mirundi ebiri bakyagala mulundi gwa kusatu enjogera ku kikopo kya masomero mu Uganda yonna e Buddo ekimanyiko obuwomi nenga Buddo Senior Secondary School yakubye goal ya demu kuwerere nga bakuba time esomero lya Madina goal ya tebedu mvuko rwo bayita Kisiriko Dennis yasodogera maso kubanga ateba ya Madina Islamic in fact bamubegoza de biri kuwerere isingo ma George ne yasodo kubanga alengera koko katimba ao Nenja tulire muko kumtende suwe somero lino, simulala ye Simon Peter Mugerwa, ya wangu li debusiro ekikopo kya masaza, atinga ntegeddeko gomu nkuba gatana kakasibwa nti bannabuddu bamutwala. Bagena muza yo mujukire 2016 yali ya miuko mtendesi kubuddu. Kakati gentegeddeko ntibamuza yo na inja gala omulire koko Simon Peter Mugerwa na yogira kumipira jama somero jine ja post primaries. Musanyufu. Olw'embeera ne performance abaana gye bataddewo sofa twakawangula empire ena kwena gye tusambe tetuna considinga gold olunaku olw'enkya tugenda kujja okulaba nga tuwangula empira gyaffe ebiri egy'olunaku tulabe nga tusooka tu qualifying ogenda ku national ate n'okweddiza ekikopo kino kye tuwangula emirundi ebiri tulina targeti ey'okukiwangula omulundi ogwokusatu era determination weri okulaba nga tuteekawo performance enatusobozesa okuba nga twemaji nga ba champions ku weekend wano ku Montebe zone okulaba nga tuteekateeka emipiira gya masomero ga Wakiso region okulondako ttiimu ettaano ezigenda okukiikira Wakiso district mu mipiira gy'empaka egigenda okubeera ebugwanjuba bw'eggwanga lino nga okubanga ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogwokutaano omwaka guno pozi tulina ttiimu ez'abalenzi 24 ezize mu mpaka zino era nga zivudde mu bitundu eby'enjawulo naye kyenjagala okutegeeza abatulaba nti empaka z'amaanyi nnyo amatimu malungi nnyo nnyo kubanga kati olaba ogatta omutindo gw'abazanyi bennyini be tulina leero ekyamazima olabira ddala nga omupiira buli mupiira we atagunaggwa tomanyanya anaagoba ebisaawe tuli ku bisaawe bye tukozeseza ebisaawe biri mu kisubi mu ttaka ly'abakatuliki lino eya kisubi tulina kisubi seminary tulina ebisaawe bibiri kisubi mapeera ekisaawe kimu St Mary's College ekisaawe kimu ate ne bannaffe aba St Joseph Technical ekisaawe kimu tuina timu ngabungambi abiri munya ezaba lenzi ne timu 15 ezaba wala ezibwana okulaba nga zikikira egwanga lino abazanyi balungi kiraga nti mpira gukyuse timu ze kuba magolo era okuvuganya we kuli dala onako ino atukira lo mukaga natumalize mpaka zino mchawe cha kabaka cha bagu waliye Wakiso tuinkaka satuja kuba tulabira da timu enungi njagala ko olaba head teachers bonna ba Wakiso mwenye okujja mbelewo nga mulaba timu ezigenda tuchikira kale amasomero gwe nabali mu Wakiso mu kitegeden final egera kuira lwa mukaga wali kusaye cha kabaka cha bagu stadium ekisawe cha Wakiso Giants ningeza amasomero nalabye ko cricket scores ngabamu baba kuba goal 12 abara baba kubye goals 13 kale tujagira maso kwa tuongero kwa update ku mpira cha masomero post primaries qualifiers gira maso kwa zito gira mu districts ezenjaulo.